Ngabiri mwenye November 2018, egwanga ino liagwa mwechi ongobiro. Oluvanyuma lw'abadigiza abasoba 13 abali watambulia kumeri ya MV Kalangalo kufa. Olwe meri okwebbira. Okusinziira ku bakugu mu ntambula y'okumazzi, akabenje kano kava ku kutikka kabindo. Ku meri etali mu mbeera nnungi era ng'okuva ku olwo gavumenti emyumyula mu mateeka agafuga entambula y'okumazzi. Yinsuwa kye kimu ku by'okwerinda ebyakkaanyizibwako ku ntambula zonna ez'okumazzi okusobola okwewala embeera yonna eyaviirako ekyatuukawo. Teryagwa mu nnyanja. Ebyo byali a private boat ery'omuntu obuntu gwe tujjukira abadigize bamukijjukira bulungi eri ati ebyo teryayina liability insurance. Ronald Jagwe omukugumbya Yinsuwa okuva mu kampuni ya Swiko atuwulidde ku kika kya Yinsuwa etekebwa ku meri ezitambuza abantu. Ebyamaguzi eryato lyennyini n'abantu bye tuyita liability. Kyakitu kuwa insurance naye buvunaanyizibwa bwonnyini lyato oba buvunaanyizibwa bwa gavumenti okumekinga sure nti esooka kuprotectinga. Jagwe alambuludde ne ku bika by'obubenje obuteekebwa wansi w'enkola eno. So we cover pirates nti singa aba pirates bajja ne bawamba eryato ne baliwambirako ebintu n'abantu baako. So those ones are covered under that. Tukavalinga what we call a collusion nti eryato singa liba libidde any accident can happen kuri ato nga libidde. Haji Musoke Sadala akulira ekitongole ekirabirira MV Kalangala atubulidde engeri gye bakwatamu ebyokwerinda ebyabantu abagisaabalirako. Bwe tutuuka ne tulandinga nga tukola check up nga tuyoka tusimbula tetulina olwe tusimbula nga tumaze kukola pre check up of ate tutera n'okubeera ne kati ng'emmeeri yaffe ebeerako ne safety boat naye tulinako security personnel ababeera nga beetegereza omuntu atambudde atya ku mmeeri wano kifo kinakikkirizibwa okugendamu oba nedda ali ludda wa eryaffe eri fully insured n'abantu be tuba tutwaliddeko. Wano asinzidde n'asaba ekitongole ky'ebyentambula y'okumazzi mu minisitule y'ebyentambula okwongera amaanyi mu kulaba ng'entambula zonna ez'okumazzi ziruŋŋamizibwa n'enkola za Yinsuwa. Ekyo kiri mu mateeka era mwekiri naye ng'omuntu bw'ayitawo nga tayina by'abantu ababulijjo ebibeerayo. Singa waba wa kabenje konna Jagwe ayogedde ku bantu abalina okuliyirirwa n'engeri gye basobola okuliyirirwamu. Nti singa akabenje konna kaba kaguddewo ku lyato ku ship yonna ebeetambulira ku mazzi obuvunaanyizibwa obukompensatinga abantu buba budda eri bannannyini lyato oba ebeeri gavumenti. Omuntu god forbid bwe baba bafudde famire y'abantu abo yekompensatingibwa. Mu Uganda abantu abasoba mu 10 be bafiira mu bubenje bw'okumazzi buli mwaka olw'embeera y'obudde okutikka akabindo n'omutindo gw'amaato mwe basaabalira okuba nga teyeeyagaza.